Oyagala omukolo gw'okugwenja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinta ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2, 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusintize omuntu wa bulijjo mugana bwenzo oyo muzimu abatamatira obutamatira mu buli kintu kyonna ne mu sente bwe butisa abagagga ne batta abavu butamatira Katisenga go mukazi omanya otya munno musajja ngeta matira omuntu yenna mu Luganda tutero gama nti omuntu yekusa osobola okulya emmere n'otakuta nene wefula kuse atera no mmere rojikuta ne buli kyoyina nobera n'omukyala n'otamatira gwoyina aino olowooza nti oli ya musinga ebivambi ebyo butamatira ensonga eri ntono nebino ebyogamba mbu omukazi yesi abakazi balina bye bakola ng'okuyomba n'ebirala bisobola okubeeza omuntu obweru naye tebiyingiza atabadde malaaya tebimuyingiza bwa malaaya ensonga eziri mu maka zonna tezituma muntu kulaaya zimukyayana bukyayi obwa malaaya kuba n'ono gwaleeta oyagala akusobezaako ate oli gwoleeta gw'osuubira olina akatiba akamukebera abo omuntu bamukebera nga sukaali tebamuteeke mu kasamometa abategeerera ono mulungi tebiriyo nsonga kize ezisinga abantu zebagamba kaizete abagala n'okwawukana nga niwe batayinze ne ngaayawukanye ne mwagala na munne ebintu ebisinga abeera biba bitono bwe bityo ebyawukanya abantu masimu ge batakkiririza muntu nnono ate ebisinga okwawukanya ennyo abantu buli muntu obutakkiririza mu muntu we kuba kati FlavIa wadde bawe yayenza alina okuba akubyamukkiririzaamu n'amusonyiwa n'amanya nti oli yabadde mukwabuzi oba yabadde gemu baagimuteze yagigudde mu bwamalaya bw'abasajja ennaku zino mulimu ebintu bingi basobola okutega omukazi ya enensi nzibu yazibuwadde naawe ayogera nange asengete tugendayo ala bakutezedde omuwala ne bakwata mu kamera banno b'okwata ne bakuteekako sente zonna omuwala nakuteeka mulaavu ne waakutadde nga kamera emukwata okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero ne bakunyula jingi unkutumiddeko nnyo oliggulu kyebaknaye baakamukozaako koogambye katulunga bafaaki ensi efitina lingi atwatibwa atema munna afaaki omuntu akulemesa omulimu afaaki okuvadda kuvadde era mwalimu ababikolamu ssente ng'oli addira mukazi we mulungi n'amutega abantu bwe mumukwana n'abakwata ne yeefuula abakutte ne mumusasula ze mumusasula nze nakula nina gwe mmanyi ng'addira omuwala we n'amuzigula n'amutega ab'amaanyi abasajja n'amaanyi mu kibuga nebao n'abeera ng'atambulira awo mweyo eriya mweyo gaapu okutega kubaamu kubanga ffe abakazi n'abatali bakutega ku kamera era abasajja tutega batege n'alugwamu n'omwambalira akabi n'oyogera enjogera etali ya bulijjo n'omuyamba ewazibu olwobugambokyera nyingi ate ezo zaffe ate lwaki nziraga wano wasasudde mmeka sebe ebyo mbisasuza soko bagambe bajjewo obugambo obugambo obutengula omuntu mbusasuza sebo nze gwe mulimo gwange naye bubeerawo n'omutengula kati bwe mmala omutengula oba otandika omukolo katono nga bbawo ali ala ati nga gankukutte n'ono mbakutte lubona ng'osasula ssente omulala nga yawulira bboosi waagamba nti kebalyenda nga bagenda naye n'akutega omuwala n'akkuba nti nno oli malaaya abantu abenda bangi nnyo woofiisi bazenderamu kabuyonjo bazenderamu emmotoka bazenderamu buli kifo kyonna ky'omanyira avo ebeerawo naye nga tebabaleeta omukwano omutuufu gukyaliyo mu batono gyeguli nayesobola ofuna omukazi ne ngamba ono yewange tewaliwo mulala omukwano bwe muba bw'ofuna omukazi omukwano ogumala ddakiika ne guvaawo nguli omutuufu gw'ogambye ne bwe muba muli mu bufumbo nga muli wamu babiri musobola okuzimba omulala ogubabeezaawo okumala emyaka ya katogere ku case in point ogere ku bine bya FlavIa kati FlavIa akutidde bawe mbwenzi ni wano ne bannyinaffe bannya abakwatira babaaba abwe mbwenzi ennaku zino okola otya okuddamu okuzimba omukwano ogwo ekyo kyangu ebimu asobola okujja we tuli tumubulira omukazi kyalina okukola
nebwalina obikwata yensonga lwaki nzo ndaba banenalumunye nyamba ababali mbizibu n'olusa abatannabiyingiramu nenga batandise okulengera nti bwe babize nkola ntya ate ne bwendera abaana bano mu maaso ngenda bateekawa nze ngabana n'abo abali mbizibu n'abatali okusobola omubuulira ki ekyokukola kubanga webakootya n'omuntu ng'oyo mubiri nga mutufu twebase nabangi ekyo ekyo temuli olufalansa temuli yayambye n'okuyamba yandikutamye eyo nayogera lw'owulira naye yayogedde mwena bye mutavuunula Flavia omusigaza ebyo bintu bya buntu Flavia wateekwa okwalwa akazannyo ke babazannya gwe ne bbaawo n'okubeera omwegendereza musajja wa byamizannyo ne bw'aba si wa byamizannyo abalabe buli budde buli mukono bayitayo omukazi ayagala bbaawo okusookera ddala Flavia gwe andaba bwoba owulira bwoba ng'ofunye akunnyonnyola ayagala bbaawo abamulabewo anoonya bwakulwanyisa n'alemwa n'aganja mwagalira omusajja ebiseera ebisinga abamukwano gwe y'ensonga lwaki nammwe temuleeta mukazi muleeta Flavia bintu biwanvu kati kwanza ebimanye kinneewunyisa kati watya ebino ebifaananyi bye yadde twalabye mu WhatsApp message nga yawaleta nga kabulade oba andwaleta bikola Flavia gwe tebiyinza oza Flavia tebisoba muntu yemula mutima ng'ogudde ku message ng'ezo senga nga bulijjo omwami wo tabigamba toga nti Flavia bamuteekamu mutima gwa munyeera ogufiira waawo negufa n'omusana omuntu alina omutima omulamu ebyo tebikutengula byebigezo mu nsi bye tuyitamu okufuuka wiina tekiba kintu kyangu waliyo enkonga eyo wansi n'emisumaali mubagume bagiyitemu kati kyogere mbuno ani asula n'oyo tusuze n'abasajja bakoze ebikolobero semakolobero tuli nabo mu mayumba tusirise era naye yabyenenya mufaaki ensi bwetambula ensi bwetambula n'osula n'omusajja akwenzeeko mu bulamu muno oyinza okusisinkana omusajja nga gwe buli gw'okwana mu musajjalaasi kikolimo dogo kiki ojo olusinza okuba in fact ekikolimo olusi nebiba ebintu ebirala kubanga nze yo ndaba ano kyovula ngamba abantu ne mugaa jangu onaabeko ng'agenda okuyingira obufumbo mugaa jangu tuteme ebiti tugatte amaanyi mu kusaba Katonda n'emiti tugiteme twebikkemu kwate giriiko ndigigaana omuntu okusinza tegigaana muntu kusaala tewaliwo byenjiteekako gya butonde okulaba nga tutemaatema abo ab'emitima emiyabayaba abeegatta mu bye tulimu ensi abantu abajeegattamu bangi hey ebibi bingi ebiri mu nsi ate sitanas ali mu bafumbo atagala buli budde abandaba abafumbo obufumbo buli lunaku bwagala kuzza bujja nakusabira senga bino tebitutiisa fe batannabuyingira oba baganda nga bali eyo nga tebannayingira bufumbo tebibatiisa okubuyingira nga bibatiisa ki nga balaba buli ayingira mu bufumbo busasika bumenyeka balina okumanya abasajja balinga bitanda bya mulago olutuuka ono akifo afudde avaako mulala akirinnya twava ku kiti kya mwogo gaba abasajja balinga ki bitanda by'emulago byebikola bitya maama bwomufu avaako mulala alinnya olalo naawono naalinnya bwekityo bwe kiri abakazi lwomune mwe mubeera ki sente gyozisudde gyezisente ne bozisuula mu toileti bazirondayo nesenga luma olinzijamu omuntu siko bigambo ki omusajja byasobola okukozesa mu kaseera nga kano naye tonya mukazi we mu kaseera naye nze simanyira kumanya nga nze kutidde mbwezize mwezo mezi ngayogedde olucyina n'olufalansa nonsindikira emporogoma ng'eri ku mazzi enyo bigambo byakozesa ennyukuta eri emu mugamba ekigambo nakitono nti nkusonyi full stop ng'obulamu buddawo butambula Flavia akola atya tebakutonera emmotoka ebayabbule kubanga gwe buli lunaku onaabanga omanya nti ene emmotoka yali yaabwe enzumu bwamalayo obunene kigambo kimu sore oba nsonyiwa bankusonyiye full stop kati nze andu neze gaa munnange sonyiwa ene ungama senga mida nti nayenze nemuga wayenze okikkiriza nti wayenze nti nkusonyiye oba okwogenda wetuge gwomanyi ebirala mbikulekera watya ngo nsonyi naye nga gwoma nkyo planning okuntera mu mmere tewali muntu kye baplaninga senga omuntu akusonyiwa mwangu ekyo si kyangu mukama katonda agamba musonyiwe mbasonyiwe ate mukama n'addamu era y'omu n'agamba nti omulabewo tomuwanga gaapu tomuwanga gaapu nze gambe bino byonna byonna byetukola biriwo lwakubanga eddiini yatukendeera ensi neggwamu omukisa senga goddamu okulya emmere y'omuntu agambye nkusonyie just like that ku bino nebadde tozeemu kulya ojja kumala ennaku nga tolidde
naye zina dakero jakulia kubaba ya kusonyua ate gwo bwote mulo omuntu aye nange ne kutemula fena tubali bwambatem ukakasote anti akusonyia mangwa gungapo ochogere kinyange chintu echangu naye basingate tukibale mokola ukakasa kulwa katonda kwatobona dawa soka ne wemola mola ne wemola mola nebigwayo ne webuzabuza hey ngoma ite bana kusonyua tibanye obate bana kusonyua ate yansonyua chitufu nenga akusonyi natambuze ekirala FlavIa mwa katonda n'obulamu abwagala okuba obulungi atengera mwenabwe mukunganye n'abamwagala abalala gye bali neera nabo beebamu nono bajja kuddamu ensobi yeeno gumira kuono singa ate abagamba nti nno bwanyendako nga nange mwendako bagamba smart akufumbira ebigere mufumbira yago ne mwenkanye bagamba gwanga lya mwenge ligwa na mwenge kikyamu kikyamu sikiwagira nze mu bunsi muno kye siwagira kye tukolanga sikiwagira bwe bwamalaya ebisigadde ebirala ate biriwo ebiryoke omuntu bwagaana obwamalaya bwe businga okukosa ogamba omusajja talina byakoze FlavIa birala gye biri bingi n'ekino kye kinene kye mwatoddemu era ekyo kye nneewaza abalabi n'abalaba titemugezaako kintu kibi ate ku bwamalaya ku basajja oba obusajjalasi ku basajja bulijjo okoma okusajjalata oyonoona emikisa gye gya ssente kizze mabega obudde bunene kati otali mu kufiirwa omusajja waliwo ebitambula uli amukuba akamukutu n'ogwa ssente gumukubiramu nga etwakulabye obe sebo towena sebo okola bw'oti in fact kizze mabega sitaane y'ekyo kyayagala osanga FlavIa n'omulenzi oyo babadde n'ekirungi kye baluubirira nekijja kigwamu mukwosa omulala nabe naye bwekito bwe kiba ebiseera ebisinga wabaawo ekirala ekijja wasobola okubaawo ekyawula ku kino okulemesa naye nze ntera okugamba abantu nti buli lwofuna ebizibu ennyo temulemwa mwongere kulwana mututuukirire tugabane mu nkukutu togira mu kamera nga bano bwe bakola byensinga eyo gye mpitira munnange mpulira ebintu ebikwatagana ku basajja okuba nga bamma abakazi kanjogere street nti abasajja bamma abakazi bamma abasajja emmere emmere kyeggulo olw'obutamanya bagibamma naye ne gwe bajjulira emmere oyinza okusanga n'akakyogera ennaku sina nnyingi nti abasajja tebasiima oyinza omujjulira emmere n'omala ne weesala n'oggwako ekijjula abasajja yatebeebaza aye tebeetonda waba weetagisa okwetonda kati oyondooza bwe yafunye ekizibu ekinene aneetonda oba anaasiimako nti mukyala wange abaddeko ne byankoledde buli lwabadde aŋŋaana okugenda mu bwamalaaya naye abasajja ebiseera ebisinga ebibakoze ebintu ebizibu bawoza baba mma emmere ekiro nabo oyinza okusanga ng'alya n'alya ng'eyalidde edda nga gwa wajjula emmere tokkuta tofunamu mu mmere ye n'ogaa nti kangireke nneme kulya ng'akuleka tonnakkuta abasajja tebabuuza ku kulya kwa mmere oba singa emmere batebobedde bulungi ne bweboobeera abasajja batono nnyo ababuuza katugwe bukyojja wano wali ombuuziza balya emmere naye nga tewatuuka myaka egirya singa eyo tugenda bigendamu lala anti kyenkugambye bonna banno balinga ggwe otuuka myaka egirya n'otabuuza bwe balya mmere n'otabuuza bwe beebaza bwe basiimisa mmere oyagala omukulu gwo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire Backing Montage Photo Studio fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okkuba ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo tusange bonnankulabe ku bitaala ku prime tower level 3 room d04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 2 5 oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fe tusobola okkuba ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo kazi tusirika kati bwe tusirika ne mukozesa omusajja olw'obutalya mmere asobola okukozesa n'aga nti amida nti embwa abajjudde emmere eriya eringa lawundi abawutu naye najja yeerabira nti yaalya emmere obugalo bw'aleeta okulya aleeta akagalo kannasiko ekagenda okutoola mu mmere omuwumbu kakati ani ku bombi ani mukyamu ebintu bingi nnyo byensobola okugyayo amaka ago gabisse ebintu bingi ebinene kekiba ku mukazi musajja ekaeka n'omukazi kiina omuteeka omutwaliramu bonna kikwata ku bafumbo babiri
Ate mmere ne bateri mu birungo bimala nogenda nokomba ko mumbo gomu. Nabasajja mukoze babalungire mmere. Nogambo mumbo guno mbutufu guli mwaka. Nabasajja temukoze kimala kusanyusa bakyala kulunga mmere. Ya. Nemero isengo batu jigiza ko inojite kama nyanyo butunguru akanzali. Nwo mkugambi omukazi yantudde ku mmere nebo wandi gisanze ku machanga bajifumbye gulo limunge chayo cha. Na yogena nobuza nti goyoke sese mmere yani. Nogamba mauru wana gasangira anaga. Anarira oyama. Eh abasajja namwete mu ate kuluno muri babi nnyo. Muri babi nnyo kyembamla wange bikolobero bya mekatibiri waguru bibalabikirako wano munsi togenda na munyago. Ekigeza senga ensonga zino twetagana fafasira tugendeke wabakojja. Ne basenga. Abasajja mwetaga basenga bakazi betaga nabo genda ko mbakojja. Kuba bakazi baina bo batuuka nga beyetaga omusajja yabaki mugamba nga bo mugamba labanga gwe alimba. Chokate mwa abasajja mwetaga ffe naffe tubanyonyole. Kubulo mukazi yetaga kino na kino bwombo gamba nga musajja muno yakikugamba labanga alimba. Ya ye buli kimu ya kimanyi bino ebintu buli enenso okutambula obulungi omukazi yetaaga omusajja omusajja yetaaga omukazi singa bagamba nti nabamu batuukayo nga emmere kiriya omumbo gwego naye nga enva kasupu sikeeko ebyo bya bulimba natusobola kuwuuta nokola nkubuulire supu mweyagala omuwuuta eyakedde ku makya gwefunayo atawuutisa supu omundu etere wano tuwe eddakiika asatu omunone olabenga supu tomuwuute nze omulimo gwange kusiba mazzi kusiba mazzi buli we geetaagisa oliwa national water ebyo bya bulimba byemunyonyola ya naye oyinza okuba n'amazzi nga nagasibyeyo naye nga gwe omusajja tosobola kunywa wadde akakopo yes abasajja tebanywa wadde giraasi mulimu atanywa giraasi mulimu atya nga yo bwoba ekyennimiro yeri ku lutobazi nga n'okulutobazi oddudi nnyamwalutya ebizibu byetufunidde mu basajja bingi mutasoma ajeyo amayuni butasoma asajja tebakkiriza kusoma bwakula kati nga ggwe bw'okuze engeri gy'onkwataano kamera olaba otegeera nnyo ng'ogenda lubaga mu mpeta kyekinnumanze olutuukayo myezi ebiri kyekinnuma ekyo nga busa sise ne bw'oyita omusomo gw'abasajja mukeerewa era mwereero kati mbatadde mbalambisa myufu ntuuka olunaku nga mpita musomo gw'abasajja ojja basimba wali obandage nti bano bange bano benkolagana nabo bano bange kwo kyenjagala njagala okufuna obudde mukama nga akkiriza ne bajjawo bino ebiriwo bino ebya covid nebivaawo ntuukirira mmwe tujja kutegeeregana nti goleeta bameka tukole ekifo ekirungi tusooka ng'abantu bonna bonna betuleeta basasule tuyingireko ku sho egy'okusooka ezigenda okuba makunali ng'abazirimu baasasudde ngabasasuddebukyali ntegeke olinga agamba muno obufumbo ennaku zino busasise nnyo lwabasajja si lwabakazi ya abasajja lwakuba tebalina kye bamanyi bali mu kunenya wala abasajja iye musajja abeera tamanyi kuzannya mupiira ne bw'ogenda mu kisaawe nze game nga kirimu amazzi nga tasobola gali nnyamu omulala nga tasobola kufulumyayo wadde n'agamba nti kansena amazzi nga tasena kakopo n'akateeka wali kakati noyo n'oyo n'abamenya ng'avunaa n'omukazi ennaku eri mu bakazi nnene ya tusirikidde bingi naye kati akaseera katuuse biveeyo mukazi munnange nkuwuli yakyoga omukazi okoze amazzi marungi omusajja maama we bwe yali oba kitaawe amuwa omuyini ogugenda okusika amazzi nga bw'olaba olutobazi osike nga tegusobola kusika wadde akagalane oluusi akayini abika bubisi n'ayogera ki kati omusajja ayingira maka nga yeenyiziza n'ekitayombya kimuyombya toyogera ku byokulya toyogera ku byokulima omupiira akuna kati ayina okuyomba n'atandika okuyomba ng'ayombera mu lujja n'aba ayombesa ebidomola n'ayombesa ebikuta by'ebikajjo n'ayingira mu nnyumba tivi n'agiyombera n'agikwatako enfufu n'agiraba eya Uganda kati nga naye yeetaasa etali Bungereza tusirise ne tusirika ke kaseera tuveeyo mukazi munnange ya tuveeyo kubanga laba matiriyo weefiira ogenda kati nga ggwe omulenzi omulungi alina ebyamagero twandigenze mu famire etegereka erimu abawala baluyulwa beegolodde bwe bati n'obaleeta nemmanya nti omwana abalese ogenda okumpita n'okuleeta bebi nga bebi mutindo munene myaka 14 ng'obwavu tubuvuddemu babenzi be baweta kiki ky'otegeza abasajja tewali kye mutanatta buli kimu tukisa oyoola buyoozi n'oleeta omuwala obazadde ki oba kiki
tetomanyi simanyi banange anti senga munanga abogamba abegolode we bati nabwe bikomera bazimba biri ebi wa nedda sebo tunabasanga wa nedda sebo kwagala kuloza noloza omunyo noloza omuntu nakwezinga ko nateka mujuju juju kisula notamulango otungunu na butungunonyi ne katonda mumwe temumulina mukama aga munsabe mbawe dalanga akakantu ke waleta ke wasaba katonda eh abalenzi kati bwe mumaze yo mutindo bwe mumaze okwetolola n'obunafu n'obutamanya n'obujega n'obufuta n'obukopi kati mugenze mutandiso genda nga muwe kwa sabuli kintu kyonna mwetadde ku mutimbagano temusana ogenze oyogedde ebintu byoyogera temusana mulimanyi ku kimu kunenyamida basenga temukoze mulimo basenga temukoze mulimo n'obabuuza nti mugu mukoze ogw'amaanyi gwe guliwa ugo kuloza omunyo bokukwata miembe bolumako bosula bolumako buli akutegedde ng'omusula bosanga omulungi omuyembo gwenge tewali mulungi gw'osanga buli akutegedde omusula senga nga tumaliza kyekikola obufumbo daladaladala mu bigambo nga byebyo kyekikola obufumbo ekiseokera ddala ekikola obufumbo ddiini bw'obeera ne mukama osiima munno n'omwagala nga bw'ali n'omusonyiwa ebizibu bye n'ebizibu bye n'obyagala ebyokumusonyiwa n'obimusonyiwa nemuyingira obufumbo bemuyingira obufumbo lave ne yamanyi neberawo obudde bwayo bwesagala kwogerako kati bwe bugwawo buli lunaku nemwekolera lavu gwe bwobodda noleta omuyembe noleta akatundu nono naye nga akatunda naleta apo no naleta kino mama nayambala obusikiriza gwe n'obumwambulamu n'omusikiriza ate naawe n'ebibyo obufumbo ne butambula buli lunaku okwana munno okusobola okuyimirizawo obudde nga tukyabwina kubana abaana abakaabakaaba budde nsejja kutwala ebikyabatwala bingi mujja kumala mu bufune kubana mu emboko zibaswanyula okubwa emboko gwe n'okubwa emboko mu baana bo legenda mu bazzukulu era nga gw'omu otaddewo mugongo tegukukoowa gukoowa ebigambo eri FlavIa muwalawo kuba nkimanyi okozeeko naye ku TVM omulabyeko bigambo ki byoyinza omuwa ne bakyala abayitamu eyo embeera mu kadde kano betumanyi ne betutamanyi FlavIa mugankuma bino ebintu bigenda kwogerwa ddakiika ntini ne wano wendi tulabika tubikomekkereza bigenda kuggwa biggwewo biggwe otambule mu nsi muno weyagalo yagala ebbaawo nebbaawo naye muntu omuntu yenna omulamu asobya akemebwa ate n'asobya ate ensobi zikolebwa bantu ne zigonjolwa abantu bennyini olwekyo obwamalaaya abakyala buleme bakyaya babba bammwe balaaya nga baagala mwennaani atakimanyi kati nti abakazi beesiba zonna ne bakwana abasajja luli batwanenyanga nnyo abasajja ku luli ng'abasajja be bakwana naye olwaliro bugenze okukya abakazi basinga okukwana nolwekyo FlavIa yaguma emikwano gikendeeze buli addamu ebyo mukyawe nga naye bwe yakukyaye buli akukyawa mukyayirewo ojja kutambula naye tokyawa bbaawo mutegeeregane musobola okuba ennaku zino muli mu kaseera kazibu naye musatusabe tubasabire ffe tuwanise emikono obukambwe bubeerewo budde butono mugende maaso kuba ne FlavIa ne bonage na East and Central nga mukama yakuwangula olwe lubirizirwo lw'oliko lwavaamu era ojja kudda nga muli ebisinga mu byonoonye naye omuddiri ku endi n'olwekyo bino bintu bitono tebikumalaamu senga nzijjukidde obutambi bw'obusegu nga bususse mbaana abawala ne kweno wiikendi enyini nkimanyi olaika wakalabyeko waliwo ak'omwana omuwala wakola ku NBS mbu sagala mutukwata bimbu kafulumye ne tukalaba ku mitimbagano pawe ku magezi lwaki ebintu bino bisusse nnyo okusikweswaza basajja be babagamba nti mpeereza ndabe n'olwekyo nze ab'obutambi sijja bagamba kintu kisinga awo mbagamba nti ekyo kye mukola busiru obutaliiko n'ayagala kubuvuganyamu n'olwekyo toweereza muntu katambi naye obuzibu bwe tufuna tiate mwesige nnyo mikwano gyammwe mugenda mu mayumba gye mugenza okusula ng'abantu si mikwano gyammwe abaatega kamera ne babanguyiza obulamu naye ng'oli yatega kamera ezikwata n'olwekyo baana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi obutambi bususse naye mwegendereza ebifo bye muwangaaliramu ne bye muwangaala nabo abalabe bangi kubanga ekyo ne bamulaga akatambi ng'alina abamwagala bamwagala naye gw'osigala n'abaana bo n'abazzukulu tudde olwaliro tekijja kukunyiga n'ebiseera gye bigenda byeyongera obwo obutambi bukulanga mwenge butuuka ne buba nga butamiiriza ddala n'olwekyo mbugoba
Embugana abantu bonna. Sawa kanto akutoka sindika. Kutoka sindika. Nemba mweyagala mutya. Nemba mweyagala mutya. Temusindika butambi abasajja basikoze so butambi ayita mikwano gye ne bakatuulako. Nakamba mu bukyala muli mbaka bakaba bakyala. Abasinga bannaabwe. Ne olw'okuba nti nabo babannamba. Tebasobola kumalako nseeno. N'olwekyo buli muntu agume n'ekyo Mukama kye yamuwa, akikweke nga kyakyama, nga ayagala okiraba akisasulira, baleme kulaba butonde bwammwe obwa ssente ate babulabire bwereere. Ndoza kyempa abakyala bonna abalaba n'abatuwuliriza. Tweyanza nnyo ssenga, tweyanza tusoke tuwa abantu amasimu oba weetaaze ssenga Amida, weewa okumusanga, omwetaagana dadamu abawala abagenda okufumbirwa, abategeka okufumbira, n'oba toyagala bya nga tonatuusa kufumbirwa naye nga weyanditaaze okubaako engeje weetereezaamu mu bulamu bwo nga gw'omuwala n'omulenzi aleyandaba, ssenga kakubuulire waosa omusanga n'ennamba z'essimu. Nze yennyini kati onsanga Nalumunye wano we tutudde, ate ennamba z'essimu eri 0772. 0 musambu 0 musambu 0 musambu 2 48 8 7 89 musambu 79 musambu 9 0 musambu 0 1 0 7 0 1 48 8 7 79 tuzibadire mo mulundi gumusengo kakasa ya MTN eri 0 musambu musambu 2 88 89 musambu musambu 9 ate nga zezimu eya eyatero eri 0 eri noti musambu noti emu ana nya kinana mu munana nya munana munana musambu musambu mwenda noza mukitegedde oyo nono esenga ya bulungi ne twogera ku nsonga zo natojja ngo owebizibu gwe kero je leze byolina ate n'abawala abali mu bufumbo n'abaana ab'obulenzi ekigambo ky'okunenya kibeere kitono n'efuli buli omu yettanira okuyiga kubanga mufumbo mulimu abaana mulimu n'ebirala ebijja owa wano olwaleero tetwogedde ku kuzaala naye mulina okuzaala abaana ate mulina okubeera n'eggoolo mwongere okwongerayo essanyu lyammwe musanyuke nga n'abaana bammwe bavubuse baleese abakyala n'abaana bannaabwe ate musanyuke ne ku kyabazzukulu nga mugatta amaanyi agago n'ag'abaana musanyukire omwana wa mutabani wo n'olwekyo bwe tuba tusaba obuwangaazi okusonyiwa kube kunene Mukama ajja kutuwa byonna bye twetaaga buli kintu kyonna ky'olaba ne bwe kiba kinene kityaba okikwasa Mukama kifuuka kitono n'olwekyo FlavIa ne munne n'abalala ebintu bino mubikwase Mukama Katonda sinza sonyiwa ku lwa Mukama kulwa Mukama Katonda ate Mukama ajja kukola toddira mulimu gwa Mukama gwe gukola togusobola kwekola gugwo kusaba na kwetonda Mukama akole egisinga obungi ajja kuswaliza abo bonna ababadde mu ekyo nga balowooza ojja kuswala. Amina. Senga bwato bwafundikidde era wawumbyewumbye. Tusinzidde Nalumunye ewaka mu maka ga senga waffe omulungi. Tujja kubanga tumuleeta ku nsonga ez'enjawulo asobole okuba ng'akola ki ng'atunnyonnyolera ng'attaanye ensonga. Gwamwetaze mukubire ku ssimu ze nga bazikusomedde ne ku Facebook okwo kw'oli si kyo senga? Ku Facebook kwendi nkolera ddala omutimbagano omunene gwe tugenda okukolerako ebintu ebingi. Era nga essimu zange zennyini eza Senga Amida gwe ne bw'omuteekamu nkimanyi mwebadde muteekamu ku YouTube omukutu gyonna emitimbagano gyonna muteekeko kwendi ngenda kubeererako ddala ate baba WhatsApp ekyo kisukka bususi okwo kwendi nnyo ngenda kubeererako ddala nga nsomesa tutegeregane n'ebyetaaga okutegeereganako n'olwekyo nange nnyongera okugatta amaanyi nti omukutu gw'omwana ono ankutte wano muguwagire temugukolera fitina muguteeke mu biri birungi byonna namu abalina amawulire amalungi agazimba nga tagamanyi akasimu ke kabaako omuyite ogatuwe tunaatera okwagala okutuwa abalina ebirungi Mukama Ate senga kasitaako omukisa abawo omulala temwerabira mwenenabena abalina abaagala abalina endwadde eziganye okuli amaginni okutereeza obufumbo obuyuga emirimu egiganye mugende abaagala okugenda ebweru mugende wa Haji Jafar Musa asangibawo Mukono ewantone ononnonno osasula omaze kulabako wabanga akulombedde edduwa era asooka nga atereeza obulambo mumuwagire essimu ye eri ku 0 musanvu 0 0 3 9 8 8 8 noti musanvu noti noti 3 9 8 8 8 0700398888 omugenda okubanga mufuna bulungi nnyo ajja kuba nawe agezaako kubanga akulombera dduwa ate ebiganye berenga bisoboka
okusinga kona wabala watekamu sente bana fucking montage studios nga basangwa we nankula ibaku babifananyi kubuli mukolo ogwe mbaga ogwa kwanjwa bove wasenga okubanga akubulira nokutereza jangu kwali ku King Montage Studios obelenga ufuna ifananyi birunje ifananyi bitagenda kuswaza byolidagane kubazi kulu babazi kulu bana kabiri ni bana kasatu bakubira ku 07 02 10 41 25 ojja kuba yogera nabo benga kutusaka ifananyi ebyakabenyo nkoze ne Sarah Lawrence mega wa kamera musibe bulungi atakumira mpera abanku oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijukize mu nyumba yo kankwanjulire backing montage photo studio fiba kafurumu kuba ebifananyi nokola video olina wedding birthday party kuchala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna kyoyagala fe tusobola okuba ebijukize ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana watu kusintiza omuntu wa bulijjo tusange bonnankula bikubitaala ku prime tower level 3 room d04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti musavu noti 2 emu noti nya emu 25 Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sabulo kuwe bijukize birungi. Ate no mwana watu kusinti izo mtu wabulijo.